Next on MBCTV. Olwaleero tubaletedde ekyenjawulo wano ku MBCTV ate nga show tugikoze abiri nze naye edda nga sinnaba kukola nnyo research mungi ku mulimu gwange nakutuuka kuba nga ndi mumanyi oba nga ndi mukugwe nali nga sifaayo ku nnyumba ya muntu nga nze omuntu waba ntumye emmeeza wenkoma okutegeera nkola delivery nenteka emmeeza yange mu ddiiro oba tejjaawo oba 6x6 ejjaamu oba tejjaamu oba wakola biki nga tebinkwatako abaguze nga kyenfaako kyekyo sinaba kumalayo malayo bwe kyolina okumanya show ya leero eri massive wekumire ku MBCTV totemya tekako notification yo subscribing tuleese ekintu ekyenjawulo abagambe olumu waliwo gwogambako nakulopayo woli service provider omulala yamwefa kyomu explainingira namugamba bugambi ye nakandi enzigi ze wampadde enfu Sambya yangambye oluki lwange asegeera oba olyawo gwofuna voice note gwensambya nja kusanga nkutomere wekise emirimu gyange nebuuza ono omuntu namwekikiddemuwa kiraaya ndi muffe bw'omubbirako anyonyola oli batereze yakulopayo bulopi voice note nejja nja kusanga nkutomere ntera okulaba ng'oyita waneekatwe kati olumu nzenze ntya olumu byensomboera ddala ogamba kiraaya nti owaayi eno bijja eno tuwokya naye kyebalina okukola agende ku YouTube yenyabo atekemu Mirembe Irinaga wa 256 egenda muleta direct ku MBCTV alabe show gye tumuleetedde olwaleero nze n'omukulu Sambya Furniture Workshop nange kenyini kamwakwogera Mirembe Beddings and Curtains wagikoze aba naye ebisigale tubisange mu show omukulu wanyumye sinze muweereza gwe muweereza kati beera muweereza nseka mbuuza njogere byonna ku MBCTV.